سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا علمنا ما ينفعنا إنك أنت علام الغيوب. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العلي العظيم. Matenuka Allah subhanahu wa ta'ala huyo achatu wanga ziza kutusa isawa ya lero. Tumwebaza Allah ebyengera ebinji enyo byatuwa byetumanyi ne byetamanyi. Ngo byolabako ne byotalabako byonna byonna webaze Allah subhanahu wa ta'ala. Ngamenti alhamdulillahi rabbil alamina mu bigambo ne mu bikolwa obirengo otukirize byo byakusako era byakulalika ko kubirango obikola. Mpozi n'okubeera nga nebaza muganda wange mukulu wange Sheikh Abdul Hamid okubeera nga ankyaza entakira wano ku radio ya Fepal. Barakallahu fikum obutatukoo waffe nga abasomesa n'obudde bwe bakeeramu. Saba Allah basasulemu musera bonna bonna abakozi ba Pal okuva ku kumanija mwena mwena. Barakallahu fikum. Saba Allah wasasule musira wa malire ya Rabbi. Neredu ya fe Allah jitukumire bile kuntiko eva. Na aba uliriza mwena mwena abatu uliriza aba wayo gudewa mwe. Na mwe saba Allah apa malire byonna bye mwetaga. Barakallahu fikum. Tuli kumusumu kwa fukwa Qur'ani. Nga tuatambula wikisebi esa tuzise Qur'ani ulunji wayo. Engeri gye tulina ogisomamu tujja kutandikako lwaleero era ku Qur'ani naye ng'omusomo gugamba era nga guli ku Qur'ani nti mazaahiru inayati sahaba bil Qur'ani al karim. Basahaba engeri gye bettanira Qur'ani era tuba tukyali ku Qur'ani kyensuubira. Basahaba engeri gye bettanira mu Qur'ani kubanga Qur'ani yo bwe tugamba Qur'ani oyinza okunyumirwa obunyumirwa gwe ali ku Paalo naye yeetaagisa obudde bungi yeetaagisa okwerekereza nga abakadde baffe abedde baagamba nti ono omwana agaanye okusoma ebyamagezi katumutwalo owamuwalimu owamuwalimu kamaadi ng'omwana kati bino ebyamagezi babitanga byamagezi biganye si wembiyita kubanga oga nti byamagezi kitegeeza Qur'an yaki opposite ya nesi bwe tugamba tugamba nti biri bya academics bya dunia kali kwali ili kwa ni Qur'an ikusomesa dunia byona byona kuba Qur'an egata dunia ni akhirah. Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana byona tubijja mu Qur'an. So abedda abakadde bafe bajaje bafe abedda omwana byawe yalimirwanga bino ebyoluzungu bye bayitanga ebyamagezi tyo yo mwana okumujja mu mulamu olaba bino ebiganye umutwale wa mwali mwani kamadi yajjo musobola amukuba emigo amulimise ategeere ddiini. Wallahi baatukangayo ne basoma mu mbeera gye baasomyangamu ey'emiggo ne bafuuka abawalimu era be bazze batusomesa. Mwalimu akunyumiza nti ye omusomesa eyamusomesa embonaabona gye yabonaabonamu naye kennyini engeri gye yabonaabonamu okufuna Qur'an n'okufuna eddiini naffe mwe tuvudde ab'ensangi zino insha allahu taala sobola okubeera nga tusomesa ku basiraamu. So Qur'ani si kyekintu ky'onoogamba nti ogenda kigwako bugwi nti nze njagala nnyo Qur'ani. Olina ojjuwa obudde olina okugiteeka mu birowoozo byo ogambe nti mu programs zange zenkola olunaku Qur'ani mweri olime gamba nze Qur'ani yagaana nze bye byannema tugenda kutegeera okuva n'olwaleero baswahaba engeri gye baafaayo obudde bwabwe bonna ne babuwa Qur'ani eyekitiibwa. First of all kutegeera baswahaba nga tetunaakutegeera engeri gye baatemamu Qur'ani. Swahaba yani
Olenzo kubu za anti sohaba kubwa mchikuze sanyo. Mchikuze sanyo Sheikh Hamidu. Sohaba wangi. Sohaba wangi. Ya wala wachi gana ni waka swabba. Ni wachi jamu sohaba ni wachi zamchi. Mswabba. Atenga swabba chitegeza chilacha. Chitegeza okufukirira. Swabba. Okufukirira. Mulwarabu. Sohaba chitegeza chilala. Sohaba chitegeza. Definition yacho kitegeza nti man laqiya nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yoyo yasisinkana nabbi mu'minan bihi na mukiriza ngane mukumusisinkana man laqiya nabiyya yasisinkana nabbi kitegeza تيدخل في ذلك من طالت صحبته للنبي صلى الله عليه وسلم أو قصرت. مينجرمو ينين يسكن النبي. ناتواليزنا ياك سيرا كنا كنا كوانفو. أوبام ياك كومي أوبام ياك ساتو أو قصرت. أوبا يمالامو يمالكونا يي أرناكرمو. كبيرس ساويمو. نبسينك ينين النبي. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وآله وسلم. Mina dhukuri wal inathi. Nga utuari demba abashara nabachi. Nabami. Baba itaba sahaba. Tucha agena maso. Mu'minan bihi. Nga wamusinka na mkaserako. Katono baka wamvu. Nga wanga dena ye. Chiingira mu. Nti ateke doku weda nga tamulabi muturo. Tize narose nabi. Nga mulabako. Tufuka sahaba ngo. Tiwamurose. Narose nabi. Na unofuka sahaba. No. Oteka doku weda ngo musisi inkanye. No mudawa kunga atote gira. Kuvu hizo mudawa ni inga chokolachi. Atote gira. Unoku weda nga umulabi yeko. Ate choku bidi. No mukiriza. Mu'minan bihi. No mukiriza. Chitegeza anti. Bulie neya sinka na nabi. Na mukiriza. Na ye. Na kola iritidado. Wana hava mubusiramu. Mchiserecho. Naafida kumbeleyo nga simu siramu. Tetumuita swahaba. Kubango jagamanti hanti ya mulabieko. Ati wagami inti ya ino kubanga akozeshi. Ya mulabieko. Nga mulabieko. Kati ono musajono a mulabieko. Kati nga Abdullah ibn Saluli. Yada kuliyaba nafusi. Yosura gamanti ya li swahaba. Kubanga ati ya kiliza nabi. Ya mulabako. Neba wangala wana. Neti ya mukiriza. Abu Jahali ya mulabako niti ya mukiriza. Nabalala. Mu'minan bihi baada bi'athatihi. Nga ino kukiriza nabi. Nga mazoku funo wa nabi. Hala hayatihi. Aino kumukiriza nga nabi achari mulamu. So siku mukiriza nga nabi ya kurachi. Mazofa. Nabi wabanga yafana mukiriza. Taba sahaba. Wadi ya mulabako. Wadi Wadenga ya mula bako ni ya atamukiriza mkisele echu. Anizo kubaya ya mula bako na atamukiriza. Uluvanyima nabi wa maru kufa na asiramuka. Kwa yutaba sohaba. Ataba sohaba. Kuruwachi. Kwa yudoka nukaga anti mu'minan bihi. Ateka do kubeda anga mula bieko na amukiriza. Ok. Ndi ashahadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad al-Rasulullah. Hala hayatihi na mukirizanga na biachari mulamu. Yakvatan nga tegera. Nga mulabide kodala na masoge. So sibi ya kurota. Omuntu ye na ye na ye na laba nabi muturotwe. Na murota chitufa ba mulabie. Ni tabira swahaba. Ete yeita swahaba. Wamata ala al-iman. Definition ni guayo. Wamata ala al-iman. Naafira kubukiriza we. Chino chitu wagami nti oli. Waba amukiriza. Na binafa. Atono nava mbosiram. Taiti wa sahaba. Chibuzo chigamba. Banovetwe itaba ono sahaba wange. Sahaba wange. Chikirizi wachi. Erinye. Ochiito muntu. Watola vange chitibu echo. Oba ochijurungu denyo. Erai insonga. Luwachi batuba tuba sabira. Tuina u enja ulo. Kutugamba, watubatu soma kutuba. Amiri al-mu'minina, Abu Bakari Siddiq. Radhiallahu anu. Niwa ntubacha abiyo gira mchivuga.
ebyo bisanga eri waffe Bugiriri oba Butambala nga Khatib yewa asoma sahaba omu ku omu nga bana bali wansi bakola ki nga tugamba radiyallahu anhu radiyallahu kakati kale kyenjagala munti sahabi tumusabira tutya tugamba radiyallahu anhu ate bwe twogera tabiina naawe asigaddeyo tugamba rahimahullahu Allah kuleki amusaasire tulabanga oba oyingiridde ranka y'abaswahaba n'ogizanyiramu nene eyo ranka nene ranka nene nnyo gye tuzanyiramu oyo swahaba wange enjogera entuufu wali wadde ogamba nti oyo habibi wange habibi kitegeeza mukwano ow'oku lusegere habibi wange mu Luwarabu so olimegamba nti swahaba wange tukikozesa naye tuba tuyingiridde ekitiibwa tukikozesa mubutamanya olaba wano ku dduniya oli bw'ayingirira kati nze empulira biwulire nti mu majoli bw'oba omuyita n'omuyita ranka etali yiye ogwo musango kinyimunyiiza na nnyo lumuna kyazaako nali nkola omukolo ku bayi ogw'okutikira abaana ba Quran nempita nayita mukadde waffe Moses Kigonga Allah amutukuumire yali omugenyi omukulu kati waliwo abagenyi abajja baali ndoza baali basirikale kati ne bwe nali nyanjuya nze nenjogera bwogezi nangamba seeka wange jangu ekyo tebakikola nenkiyigira awo nagamba nti obuuza nebakuwa kubanze nali manyira nka nkadde omugenyi gwe nayise kubagenyi be nayise nga ranko manyiziri oba yali kano oba yali esikyajjukira naye nga ate bamulinyisa kanangamba ekyo seeka wange kitebakikola ebyaffe ebyamagi omala kubuuza kubayinza okubanga nejjo bamulinyisiza ranka oba bagise oba bagikakanyiza bazikakanya bagyokuzikakanya kakati ekyo nkwadde kyakulabiraku kya dduniya tyowa edduniya kimunyiiza omuntu wa bulijjo okumukakanya ki ranka ye lwaki tuyingirira ranka y'abaswahaba swahaba be bantu abakulu ennyo abaakuuma obusiraamu baada nabiyi sallallahu alaihi wasallam nabi amaze okuvaawo nebabulera nebabutambuza mu bugubi ate n'okwegendereza okw'ekitalo ennyo ffe kye tutasobola wanakola yadde abaatuddirira kyobalabanga nabi sallallahu alaihi wasallam bwe yali aboogerako yagamba nti khairu lquruni qarni ebyasa ebikyasinze obulungi n'emirembe n'eddiini n'obukakamu kyekyasa kyempangaliramu yali ategeeze alqarnu mu Luwarabu ekyasa emyaka 10 naye wano mu hadithi yali ategeeza ekiseera kyennabi sallallahu alaihi wasallam ne baswahaba ekiseera kyennabbi nga nabbi sallallahu alaihi wasallama ne baswahaba be so kakati nabbi okubanga yawaana ekyasa oba ekiseera ye kyalibeereramu ne baswahaba be kyekikyasinze obuki okuba okirungi kirungi naga thumma alladhina yalunahum lwaki gwe ojolonga baswahaba n'obazanyiramu n'ozanyira ku linnya eryo wano tusaba n'obuwombeefu buli musiraamu yenna yenna alumirirwa eddiini ye tuleme kuyingira mu kintu nga tetukimanyi kiyinza okuba nga baseeka tebakyogerango kino kyenjogera nabo nga bakireka nebakireka nga nabo nga bakireka nga nabo nti oyo swahaba wange oyo swahaba wange naye ekitiibwa kyo tukiveeko tuyina ebitiibwa ebiri wansi waawo bingi nkwadde ekyokulabirako nti tine allah subhanahu wataala bwe yali aboogerako mu qurani yabasaako ebigambo bino nti walladhina wasabiquna alawaluna min almuhajirina allah yabawaana nagamba nti anaabo abakulembera mu busiraamu alawalu abaasookera ddala asabiquuna be bantu abakulembera mu busiraamu min almuhajirina abaasenguka okuva e makka ne bajja e madiina wal ansaari
n'abo abaataasa obusiraamu abaataasa abaava e Makka ne babagamba nti bannaffe tusanyusa obbalaba ne babaaniriza nga tebababuuza na bitambuliso tebababuuziza nti ate gye muvudde lwaki muvuddeyo kasa bategeera nti badduse lwa ddiini yaabwe ne babaaniriza min al muhaji wal ansar walladhina ttabauhum bi ihsan allah naagamba nti radiyallahu anhum ekiri mu Qurani radiyallahu anhum allah yabasiima waradu anhu nabo ne bakolaki nabo ne basiima allah kyabasiimi allah kyabasiimidde kati gwe lwaki olwaleero ova wano neweyita neweeteka mu ranka y'abasahaba nga ne bwetunaakola tutya tetusobola kubatuukako ebyo baakola kakabeera akati okubatuuka mu kakongovule tekisoboka kubanga bo balina allah nabi saa salama byeyaba ebitiibwa bye yabawa ne ranks ze yabawa nawe beerekereza gwekimanyi nti oli kati olwero kati paalo tubonaabona n'okulanga limbo naye nabbi teyalanganga nnyo kyobusiraamu yoyogerango bwogezi ogenda okola bakari avuddeyo emaali eyo nayonaena ng'agireesaawo ya rasulllah yiyo yonna tyate osigaza kyawaka ti allahu wa rasuluhu allah taliyo nabbi taliwo okunsabira nze byonna mbye mazeeyo ne tusonda limbo emyezi mukaaga nga oli avuga nga eri omu basiraamu baffe ng'avuga emmotoka ya miliyoni nga 8 kawumbi kalamba nga ne bwaba omu ekyakisobola ntimwagala n'azimba ekizimbe kyabukadde kya biliyoni zinga 2 omuntu ogwo n'okusoba kati ne tunoonya esente za limbo ensi yonna si Uganda yokka wabula ensi yonna kubanga paalo etuuka buli wamu era nkakasa nti ku sente zino kuliko aba UK ze baweerezaako aba US ze baweerezaako Dubai eyo si nsi yonna ensi yonna nenoonya obuwumbi buna obuwumbi buna kati nkulaga basahaba levo yaabwe wallahi yalinga musajja atya omu n'akola ekintu ekiitaasa umma yonna ya rasulllah kiki ekiganye tiwaliwo ABCD tobuulirako abalala ye nadduka mangu n'akimaliriza kyo nga tewaliwo nakuba mulanga kati olwaliwo bwe njogera omulanga baimaamu muntegeera bulungi nti buli baada sola tuyimuka bannange waliwo obwetaavu bannange waliwo obwetaavu nazza okutusaaza ejjuma tutoka n'ogamba nti tulina ekizibu kya seeka alina okuddayo seeka n'afuuka ki kizibu n'afuuka ekizibu naye nga mwemukimanyi nti seeka agenda kujja abasaaze lwaki temwekola mu omulimu sente nezibeerawo nga tinaba na kujja nemukiyita ekizibu bannaffe tulina ekizibu kya seeka wano tikiki transport anti yatusomedde kutuba yazze okutusaaza naye otabeerawo omuntu agamba nti nze seeka mwekutte nze seeka kamuwa amafuta agenda mu ddaawa tuli mu mulembe nga muzibu nnyo allah atutaase nga omusiraamu alina ate akaaba okusinga n'atalina tetwali badde katulwaliro nti amasomero gaffe gabonaabona ti abuwali mu babonabona tebalina ntambula nii noyita ku muwalimu ng'ali kaboda ali kaboda naye nga gweosuubula mmotoka otuusamula kuva japan ozibala nti nze bulina kuzingira emmotoka nga 3 zalina okukirya linga naye nga tosobola kugamba nti emmotoka kalenda etandikibwako etandikibwako bagita batya vitiizi etandikibwako ak'emipiira 3 oba mipiira 4 niwaga nti akankawa omuwalimu tekiriyo ekyo wadde kabodaboda kobukadobutaano tekiriyo kati feeri ebugerere anti nze district cars ebugerere nina baimaamu 2-5 naye bansabye obugaali maanyi gakifuba nga kazi ife bwotuwa obugaali ojja kuba otuyambye ojja kuba otumaze genda okubuuza obugaali nga nabo bwalinya buli 3 bwayitawo buli ku 6 nkaaga oba ogamba buno gundi oba kyenja asigamba kyenja bamuseera naye ngamba buno obwaffe bunomaanyi gakifuba baa nazo nno baziseera kati raalezo eraale anti fe twavuga nzalinga avoni ku biseera byaffe fe twavuganga avoni
Akati kananga subhanallah abuwali mubagala gali asomye kutuba basubulu kuya okuyamba naye ngo kufuna omusilamu akuwe obugali 10 kizibu kya kumufuna nebabera we kivulu wakira azivunza nizibera mwakankwa kivulu akisupposali kivula banga Allah subhanahu wa ta'ala abakuba ke balai ne bamubba ko sente ezo oruzi wabayi natuwera nezigwa twagala kutasa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala lwakite mutasa bawalimu lwakite tutasa katinga limbo kati Haji Ibrahim yagula limbo nezika abantu emitwale ebiro kusinzira ku ripoti ya pa goruza emperezo Haji tazirina ku buli yaziki bwao abantu emitwale ebiri ngabuli omombo inako ku account iyo paka kiyama ngali yao Baito kwa taseno gaiti wanangi, nze limbo kwa nkolechi. Omusomo kwa fetuli kukurani, neva swahabe, giri jeba wa yugudebwa we, no kwa gala kukurani. Tuja kukurani kilawo, inshallah. Olina kuruencha, tugene maso, tugere kukuru wa kukurani, kusaidi ya swahaba, giri jeba ajagalamu. Wa sallallahu wa baraka ala Sayyidina Muhammad, wa ala ali wa sahaba jima'in, wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Mweweza njomu kado fed Dr. Hafidh Muhammadi, Haruna Abu Kenya, msomo go. Gwatandikide kuna dale nsongezo za sembe zayo abunu de chigamba de ku definition ya baswahaba kadide ntulabe nchia inshallah tunatandikira ne ngira twandibadde nga ne palu wano tetuka abanga na bulangu abantu batambula ne babonya bonya ii kudawe no nga tunonya sente ziyimiriza opalu mutufu chigambe chukuchoke de chinakuwaza chinakuwaza Uli msilami yeko mchifuba, aina sende kwa akaunti, ina kaumbi karamba kasiri sawo. Wakakuba muzara, walu waze, walu chino chifuna, walu geno kuranga, Allah chimala mubaraka. Nabazi kubi.